Mabirizi Herbal Products kwe tuli mugamba mutamu naba mikwano kansubiro byo mujali ali bulungi senga mabirizi senga nanyini birungo awo we tuli subscribe sharing ate liking ojja kuba notaddeko etafali dene nnyo ku channel yaffe eno gyolaba September mwezi gwa mwenda mwaka 2023 ennaku z'omwezi ziri 11 mwe mujidde ebyewuunyo omusajja akoze ebyewuunyo omuli okuwasa abooluganda ababiri omukulu n'omuto nga bajja mu family ejo emu bwakimaze ekyo n'agamba nti n'abakyala abalala muliwa bonna n'abakwata mu yoolelero n'abakuba embaga naye bannaye buli omu yeewuunyiza waali abamu byabasanyusizza abamu byabanyiizizza naye gwe omukyala ali eyo kikuteekawa nze omukyala ali eyo kyenkugamba tolina kugendera mu myolero bwotyo ati sibakuzeeko omukyala omu yekka ne mubeera babiri tebasobola bba kubambaga mulundi gumu eriyo abakkiriza naye si kirungi kiraga omuntu okugwa ebbeeyi kiraga kale kirabika bubi kirabikira bubi nnyo ddala nga wookiwulira awo n'abakyala njabba kubiriza okukola ennyo kubanga teri musajja asobola kujja n'akumanyira n'akugattako ono n'akugattako oli n'akugattako oli nga weekolera nga laba buli kimu osobola okukyetuusaako ye awo naye ajja kuba akweguya bweguyi kyalo ono wenna amuleka nga alinamu akasente kekitegeeza bangi nnyo abakoze eki abamulinze kino omusajja kye yakoze kiraga nti n'abakyala ate oba alina ekifo yatutadde nti we newayagala abakazi 50 asobola okubawasa nga alina obusobozi oba kwagala nnyo ssente oba bwavu kati oyinza okusanga ng'omwami we alina ssente nga buli mukazi gye yamujja yataddeyo kye bayita ssente kati nga bali tebatunuulidde mwana waabwe gy'alaga wa gye bagenda mmuteeka biki byalimu wabula batunuulidde ssente zinene omusajja zaakoze eki zaabawadde ate oba yensigo nnene bamikwano ne woba tolina ssente ne bw'oba oyina tokkiriza kumanyiirwa tokkiriza kugendera mu ttogero wootyo lwakuba ne sayizi ze yayawasizza zeezo zisobola okumugondera zisobola omugondera kubanga ate naye obujja bonna temulowooza nti no babadde basanyufu obuvugano obwamayama bulaka bwabaddeyo emabega eyo si bulabika wabula bwabaddeyo nga buki nga bungi olowooza omusajja oyo yatumbudde ki awo nno wasibukawo obulogo kamuloga asinge kwagala nze kandogoona akola bwati lwaki ono ali bwati lwaki ono ali bwati okitegeera omusajja ajja ku mubagatika we batyo naye ate naye n'obagatta we batyo ateekwa okuba nga yakozesezza ku ddagala kuba ntisobola kukkakkanya bakazi bwotyo awo omusajja gwe amanyidde nnyo n'eggwanga lyaffe watumanyidde nnyo abakyala watumanyiiridde ddala watumanyiiridde ddala n'olyoka okwata abakazi 7 n'omawasa omulundi gumu ng'eriyo abasajja abatalina na bakazi oli tasuubira nti nno ye alikwana nako oba aliwasa nako bw'oba owulira nga ssente zikuyinze nga mpitirivu nnyo at least wasizaako ku banneibabo n'ojja abooluganda mu makaaga nga munoogera n'obawasa bazadde bawe wabataddewa ye olowooza bo bawulira batya nze kyenyagala obagamba abakyala mwebeereremu kola ssente zo sirika abasajja bajja kunoonya ate tebajja kugattikawo bato manya wa woogwa manya ki kyolina okukola n'ekyotalina kukola muleke kwewebulawo emutyo nolaba ku ssente n'oggwamu kubanga abo abaana bafumbiddwa lwa ssente tebafumbiddwa lwa mukwano awo tewali mukwano tosobola kubeerawo ng'okimanyi nti omusajja wange alina abakazi 7 6 banzizaako
n'omuwa akasolo mu mutima gumu n'okamuwa n'onyumirwa nedda era waliwo ensonga nti kati sina kyakola ate oba mpa kino sina kyakola ate oba mpa kino n'olyoka okukkiriza luno olukulu olukole ki lukugendereko sisuubira era mwaba abakazi tewali amanyi nakye bayita kunyumirwa mukwano nti kati omusajja azina bwati nakola bwati omuteera amazzi okola kino okola kiri tewali akimanyi kubanga bonna emitima gibali waggulu gibatundugga buli omu tateredde waali akimanyi omusajja alinayo omukazi omulala akimanyi yewe enkola kino oba biri akimukolera dda oba oli kati afaanana atya oba oli kati yaba yakoze kino okitegeera ebintu ng'ebyo kwegamba omanyi obeera mu kintu ng'okirimu naye nga toli musanyufu mu kyo banaye tunoonye nnyo essanyu beera mu kintu ng'okisanyukiramu beera mu kintu ng'okyeyagaliramu beera mu kintu nga gwe weesalirawo nti kati wano wendi mu bubi ne mu buki ne mu bulungi togenda lwa ssente togenda lwa mmotoka togenda lwaki wabula genda nti osanyusa muki mutima gwo togenda lwa kusanyusa bazadde naye sisuubira nti n'abazadde basanyufu tebasobola kujolongera mwana wo otyo n'osanyuka olaba omwana agamba bugambe nti bange yakwanye n'owulira nga naawe oyagala omububireko n'ate bano bakulazeeko mu lujjudde nsajja gwe tewatukoze bulungi wadde n'omulundi n'ogumu wanyoomye bannakazadde b'eggwanga oyina we watutadde kyalabikako ne wano olumu era ani ono ani Vincent Segawa bwe yagamba nti ayagala kuwasa abakyala ne beekulumulula bw'alondemu gw'ayagala bamikwano mwaliko ki Vincent Segawa ayina kati naye wonna ne wajjula oba simanyi muba mubulidde babazina nti nze akasolo kansiyidde emyaka 10 tewali yali anzinyeeko n'ogenda olabika bulungi onyiri olina emikono n'amagulu otegeera bulungi toli mulalu osobola okukola ssente zo osobola okwenyiriza omusajja nakwana ate oyinza olwokosaamu abo abagenda nga beeyiye lukulumululi balina be bakaabya nti munnange nkwagala naye nga ye tamwagala naye nga atawulira aluubirire ono ate nga naye aba talina kyayina kati Vincent Segawa naawe ensigo nnene n'erinnya nalyo likanga n'okukanga mukoze ebyafaayo mukoledde ddala ebyafaayo naye ate mumanyidde nnyo Obuganda mutyobodde ekitiibwa ky'abakyala mu Buganda omusajja yenna ng'otegeera tosobola kukola kintu ekyo at least tongoza abakyala bo babiri bw'oba oli musiraamu tongoza abakyala bo bana bateeke wali babamanye bana abalala lyali akebbali naye ate tolaga nnyo kineeno n'osukulumawo nnyo bagambe munno ki olina nnyo ssente gwosinga okubeera n'omukiro omuwanvu nti ozina nnyo nawuddeyo nabino ebitambulamu no smart wire saategeera nti no nafumbira omusajja smart wire teri musajja atali smart wire kubanga buli musajja akola ki azina naye ate tokisussa nnyo wabakubye embaga yes naye ate mu bujoozi obuyitirivu ennyo wamanyidde nnyo abakyala wakakkanyiza abakyala wakakkanyiza buli kitiibwa kya mukyala yenna ali eyo batono nnyo abasanyuse batono nnyo abali ewamu naawe musajja mukulu wadde oli mu ssanyu naye abakyala abo 7 kati oba otandikira kwaliwa oba osembyayo ani simanyi naye nga kyewakoze kyatuweebudde ffe ng'abakyala ate kyalaze n'entegerayo gwe ng'omuki ng'omuntu abakyala mpunzika mbagamba tokkiriza kumanyiirwa gwe kyeweeteekamu n'akola bakyajja okukola ki okuteeka muyiga okwowa ekitiibwa yiga obutagendera mu nsindikigano okitegeera muyiga okukola temubeera awo nti nno mulinde batuwe buli wonookoma n'otuula n'olinda omusajja akamaliro kagenda okukoma
bano babamanyira lwakuba tebakola kubanga omusajja amuteekawo n'aleeta emmere n'aleeta buli kimu n'aleeta buli kimu ye ng'akola gwakuzaala naye kujja kukola ki kumwebakako bati abo abakyala abo we batyo mbadde simanyi nti no bakyaliyo naye ffe newaffe twavaayo dda yagala omuntu wo naye beera nga weekolera ssente zo beera ng'oyinayo ka baakapu ng'omukyala nti singa omwami ono akeera ku makya nanjabulira nze nsobola okwebeezaawo singa akeera ku makya nanzizaako abakazi n'abakazi sisobola kugwirana kubanga nsobola okukola ki okwebeezaawo osobola okugwirana kubanga obujja buluma ate obujja kya butonde okitegera naye ate si nnyo ng'ono atakola ki ng'atayina kubanga oli bamubuuzizza mukulu nsigo nnene oyinza mutonerayo kirabo ki n'agamba nze kyempulani ng'omukolera omugulira ekibanja nga kiri mu mannya ge kale n'otuna obwongo ng'obwongo olaba nti no bukyali buto oba kiki gwe omusajja okuwa ate gwe ayagala ogule ekibanja okimuwe nga kirina mannya ga musajja ekifo kye wandigambye nti munnange nange nina kyenkola ki kyemubalamu bwe nfuna wenfunye nensitandinga nga ntambula nkola ki ngenda pulaninga omugulira ekibanja nga kiri mu mannya ge ayina abakazi 7 ogenda muwa ekibanja ki gwona oba okoze ekyamakulu ennyo banaye mukole ssente muwone okugendera mu nsindikigano n'abakyala abalala bw'onoobeera ng'olinaku gwe weeteeka n'omusajja akukwana ajja kujja ng'alina ekifo waakola ki waakuteeka ng'akuwa akatiibwa ng'alaba tosaana kuteekebwamu abo abakazi abakola ki abajolongebwa abakazi mwabeeretera okubamanyiira abeeretera okubasiimuulirako ebisooto kubanga gwe tomanyi kikyoli tomanyi bulungi kibukulimu wabula oyagala babukunyonyole bunyonyozi nti munnange gwe oli bwoti omukyala owooma oli bwoti oli mulungi olabika bulungi bangi abakola ki abakuyanira bakunyonyole gwe ekikola ki ekikuliko naye ng'ate gwe tokola ki tomanyimanya ki kyoli weeteekaawo woolaba wookola ki wojja omusajja anajja era ajja kujja nga naye agwawo wookola ki woogwa Mabirizi Habo Products Mulago ku bilinga kuchachia kakande otusangwa 0709737114 jangu ofune eddagala lya maanyi g'ekisajja jangu ofune eddagala lya size amazzi nakakande byonna okuvira ddala ku skin paka mu kisenge byonna tukola ki tubikolako kati eri abasajja abeebuuza nti banne omusajja akikola atya kati nobeera nabo abakazi nga tolina maanyi eri abeera liikirira nti nze sobola nazina bakazi abo babiri olunaku lumu oba kiki naye oyo oyinza omusanga ava wano n'agenda oluusi nga n'ekyamuwaze nti ayinza okuba ayina amaanyi g'ekisajja nga kyekimuwaga nti oba wala bunene oba nga buzina bulungi nga simanyi naye nga awo tewali ssanyu nze ku lwange tewali ssanyu era n'abo ababadde bazina nga baseka mubalaba abo yabadde pretending wabula tegwabadde mukolo gwa ssanyu eri abo abagole bemukola ki bemulaba kubanga ku nsi kuno teri ayagala mujjawe n'omusemo ne bagamba nti Ajati nawasizzaayo omukyalo Ajati omulala naawe owulira nga kikulumye lwakuba n'ogamba kambikkeko kubanga sharia weekola ki weeragira naye ate tewali ayagala muliira kamereke nammwe abasajja mukimanyi toyagala kulya mu sowaani gye bakoze eki gye baliiriddemu lwaki obeera okikola banno nekisukka mu 2 nekigenda mu 7 mubeere bulungi mweraba